Mustafa Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi abatuuliriza era abatulaba ku Salam TV amannya n'eddoboozi Nkemba Abdul Jabbar Deputy Teacher Zai Nursery and Primary School Namagoma okumpi ndi wa mukisa okuba nti nate mukulu ono asiimye nkomewo nga Zai mu butongole tulabe kubanga nalyo ssomero ssebo kituufu eriise mu buwonvu n'obugga okutuuka mu mbeera eno ssebo ekitiibwa. Olunaku lwe musooka okumanya nti COVID-19 mwenga abalina ekisulo abalina abwana obuto abalina n'abagenda okusuumukamu kuba P7 aba akuzeekuzeemuko ategeera okyomugamba adduka emisinde wekyagwawo bweppu yalinga bomu mwakifuna mutya mwakiyitamu mutya okutuuka olwaleero? Alhamdulillah rabbil alamin. Tusooka kwebaza nti tuli balamu, ekyo ekisooka. Ekyokubiri abaana baffe twabazaayo nga bonna balamu, mwabavuga ne mubazza ewaabwe. Alhamdulillah. Era twebaza nnyo abazadde, by the way cooperation yali yamangu ate nga kyali abrupt. Ngabo ekibuuzo naali kizeemu naye nja kukugamba nga bwe wawulira nga balangiridde omulwadde asooka e Uganda nti wuuno afuutuka kiwuli, buli omu n'awulira nga yalwadde. Kaakati ffe abeetisse abaana 1000 mu butuufu twasiima ne tugamba nti abaana bagenda eka. Nzijukira ku mulundi gwe nasemba okuba wano twayogera ku baani abakola okusoma. Mubo twayogera bangi naye nja kujjukizaako nti ffenna tusobola okusiima bigende mu maaso naye police emmeka oba gavumenti negamba nti terikola ki, teri kusoma. Sebo ffe twali redde okusomesa n'abayizi nga bali redde okusoma n'abazadde nga bali redde okusasulira abaana n'okubaleeta ku Zaayi naye omu n'agamba nti ye police emmeka oyo. Olwaleero njagala tutunuule mwenga abasomesa biki ebibasoomozezza n'amasomero njagala kibeere jeno paka lw'onaafundikirira mu Zaayi ebibasoomozezza inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Okusookera ddala omulamwa guno ndowooza n'aliguzeemu nti effect ey'ekirwadde kino ku masomero, effect esobola okubeera negative oba positive. Mu lulimi olwaffe olwengeye sura Uganda tugamba nti ebirungi n'ebibi oba okusoomozebwa kwe tufunye mu COVID-19 kwaleese ku sector education generally. Nja ntandike na birungi kuba bambalowooza teri birungi, mulimu ebirungi. Tandika n'ebirungi tusembye ebibi kuba ebirungi ebibi bitiisa. Alhamdulillah. Ekisookera ddala tebirindika COVID-19 yaleese ebirungi okusinziira ku ffe ebisoba mu 10. Ekisookera ddala okusaba, obudde bw'okusaba mu bufunye. Waliwo n'abufunye ku mpaka nga olina okusaala olina okusaba weegayire. Nabadde njogerako n'abamujjo ne baŋŋamba nti dhuhuri egenda neeyingirawo, dhuhuri neebeerako paka lwogonda n'ogawa waayi kankole kangisaale kuba tolina byokola era olina kukola ekyo. Then asiri neeyingirawo bwe zityo n'esswala zonna mu bufunze. So obudde bw'okusaba oba obw'okutendereza Mukama Katonda bweyongerako bweyatwongerwa. Azkaari zonna ne tuzisoma era nkakasa alina omwana ku Zaayi oba w'omwana ali mu masomero agafaanana nga Zaayi agasomesa sayidi ebbiri. Obudde obwo azkaari bazifunye bulungi era babadde tebejjusa. Sisuubira nti babasumbuye, ebyo nno birungi kubanga batukompeyalinze ku masomero gali amalala. So obudde bw'okusoma obwino bw'okusaba tubufunye nga bungi. Ekyokubiri research. Mu research abasomesa ng'oresearchinga kiki otamanya oba oliddamu osomesa mu nsi yonna bafunye obudde obunoonyereza ku buli kyalowoozaako, si kubyogerako bwogezi naye okubinoonyereza n'obitegeera. So research naku zino tuzadde abaana nkakasa oli muzadde abagezi era yeetantala kati ogenda mu kiraasi nja kukonerako ku challenges abamu ze bafunye. Oteeka okubanga ojjudde knowledge ng'omulina bulungi omwana wonna wakuzza kasobola okukuchallenginga. Abaana si bangu bali exposed. Salam TV, NBS muleeta ebintu ebyenjawulo. Kati bw'obeera nga toli exposed oba nga tolaba tomanyi bigenda mu maaso
tosobola kumalako n'abayizi ba .com. So research obudde bwe tukoze eki tubufunye then tufunyemu kye tuyita planning ahead our profession okuyiiya ekisukka ku mulimu gwaffe nti oli musomesa naye oyiiya ekisukka ku mulimu gwo osomesa bwe bubanga tebuliiwo kiki ekiddako kuba sebo tolye tonye ennaku ezisukka enkaaga tetwasooka sebo ekijjukire mbezo ba mwatwerabira mwe bamu ku basooka okuggala era salaamu njeyanza nnyo kuba nti mubeerowoozezzaako abasomesa ebirowoozeza abasinga abantu bayisa abantu banjawulo neweebuuza munabyabufuzi ate kakati ku byokusoma atugambe ki so ffe tubeebazizza nnyo naye omusomesa andaba n'asuubira obbuyingira n'anaatera obbumaliriza obusomesa mulimu naye ate osobola okuyiiyayo ekintu ekirala n'ogattako ekyo abasomesa bonna gye bali tekibadde kizibu kibadde kirungi kuba omuntu alowooza nsobola okubeerawo nga nsomesa ate nga nina n'ebirala byenkola nenfunamu akasente so ekyo nakyo kitubeeredde kirungi nnyo. Ekyokusatu mubaddemu okuchecking education sectors COVID-19 abachekinze tuchekinze okuviira ddala ku bakama baffe bannanyini masomero ba ministers okuva waggulu kubabikulira ebyenjigiriza byonna ng'otugambe nti olunaku lwafaanana lutya nga bagambye nti enkya abaana bagende minister of education naye bamyuka be n'abali ku level zonna naga kisoboka okuba nti abaana baddeka nga kusoma teri kati tuzzaako ki okiraba so system ya education COVID-19 agichekinze okuviira ddala ku bakulembeze bojja ne ku bayizi waliwo bwade baposiga ku social media ng'obwana obutono ddala obwe waffe embyalo kasanyufuko nti okusoma tekuliyo bwana bubaamu wayiiya gwali mu education system wayiiyayo okulaba nti system eno emanyiddwa eya bulijjo bwe bategenda mu maaso waliwo ekirala omwana asobola okubaako kyasoma so ekyo kituchekinze okutuukira ddala ku muntu asembayo. Ekyokusatu nsobola okwogera ku saving culture tugenze mbyensimbi sebo wadde tukola mwe mufuna obusimbi otusimbi ati ate oli n'abeerawo n'alowooza nti gojja kulya buliize basasula z'olya olya kivubi kakati bw'oba okubye emyezi 2 nga tokola ng'olya kuba kwokulya tekuliiko nti COVID-19 bwana agenda kulya tekwepozinga ndiddamu ne India olya naye ng'ate z'olya toyina gye wazitereka awo nno kkiriza neebaze amasomero agalinga zaayi bagasobodde okusasula abasomesa wadde embeera ebadde bweti mwabasasudde kubanga yo yakkaanya gw'omyuka editike mwabasasudde essebo okubeera nti bo beewaayo kuba nti bakola ki basomesa tebaaganyeko kujja ku ssomero okiraba so neebaza amasomero ago gasobodde okukikuuma ne gagoberera ne gasasula abasomesa ne gabawa n'emmere kubanga omukulu yagamba nti mubalina okufuna emmere ssebo ffe tetuliimu abasomesa basalale zisima tulina emirimu gitya na gitya kati amasomero agamu mumanyi genda weetakulire so twasevinga ekyokubiri nti twasobola okuwuliza abasomesa baffe ntubaweerezaayo ekyokulya ne tutambulira wamu so awo ebirungi mu COVID-19 byetufunyeemu nti saving culture omuntu esobodde okuba nti agirowoozaako ku percentage ennene so awo nno nkubiriza nti lya ekitono bw'ofuna ekitono ky'oba ojjako okukozesa you spend less and save more tereka kinene lya kitono bw'ofuna emitwalo 2 mutwalo kwe tuba tugereza lyako 2,000 oyiyo tereka akananako katere koke kaba kasooka n'okuvaako kubanga bwe katabaawo ebbiri oziyiza noga nti akandi ekikomanda naye bw'obeera n'omutwalo n'ogamba kansooke ndi nja kulaba ezisigalawo zonna osobola ozimalawo ne weewola sooka oyiye kutereka sooka oyiye oterekeko ekinene then ezisigaddewo z'oba opulaningira obulamu obwa bulijjo basomesa bannange ekyo kyo nkibakubiriza n'abasuubira obbuyingira somesa mulimu mulungi ssebo era ffe tegulina buzibu engato tegwa lubege nedda ssebo okujjako ziri ezedda naye kuguno omulundi embeera yakyukira ddala era neyeeyongera okubeera ennungi ekirungi ekirala obugumiikiriza mwayize buyige mu busiraamu swabulu nene nnyo kintu kinene nnyo kinene mu busiraamu obugumiikiriza suratul asiri
nga batugamba mulamirigane ku mazima mulamirigane ne kubeera baki abagumiikiriza. Ndabye abantu bangi naye ku mitimbagano naddala ku radio zize ku TV ze zaffe eza wano Next Media naye sirabyemu wasomesa beeyoola, sirabyemu musomesa alwanaganye na mukazi we, sirabyemu musomesa alwanaganye na bbaawe. So kitulaze nti abasomesa tusigadde ng'ennono yaffe tugikuumye wadde embeera mbi naye obugumiikiriza bubaddewo era abasomesa bannange mbeebaza era nkakasa akaseera akasigaddeyo ke katono. Sinawulirayo wadde signs wadde amba misunira mu ngamba. Sinawulirayo batugamba nti bagenda twongera emyezi 2 mu maaso. So nga tufe tugimaze mabega. Gye giwedde emabega. Lwaki otunuulira egyo mu maaso? So nsaba obugumiikiriza tubongeremu tutuuke nga tuli balamu. Insha Allah kijja kubanga kituyambako okubeera nti tusobola okumalako. Ekyokulala turealizinze methods endala ez'okusomesa. Waliyo akapya. Waliyo obupya. Mu buzudde. Obutubuzudde nga tuli mu lockdown eno. Ekoze. Tukoledde ddala nnyo lwaki? Lwaki? Tubadde tumanyi bulungi nti omuntu okusoma alina kugenda ku lubaawo n'omwana ng'ali mabega. Sikwabeera. Awo twavaawe nannyonnyola omulundi guli. Nagamba nti waliwo okusoma wabweru wa kiraasi. Ne tulowooza nti oba kutuula mu muddo ne mubeera awo. So watulaze ekyo nno tekikyekinze basomesa bokka. Kikyekinze nani? N'abazadde. Sebo mukozi omulimu gw'amaanyi ewaka eyo naye simanyi oba mutuufu tujja kubalinda nga bakomyewo. Kaana anti bunyooma kayinza okukusimba ekibuuzo nga kyamupittu oli eno sajja kkulu olowooza lockdown eggwaddi omwana ali mu kubuuza awo. So ffe we tuyambiddwamu mukisa gwe tufunye nti tusobodde okunoonya abaana butya bwe tubatuukako nga tebali waka ne basoma. Omwana asobodde okusoma nga toli naye n'olubaawo tolulaba n'ennoni teweevuluze ng'ate tetulina TV. TV fere tuowuninga TV teriyo zaayi TV pozi nga natuteeka mu program naye tutuula wansi ne tufuna .com methods engeri yaffe eya digital era butya bw'omutuukako. WhatsApp zituyambye groups ezo wazadde ffe tuli nabo abasinga obulungi bali mu WhatsApp group ez'abakulu tukoze bu video ne tubaweereza then waka kino government egenzo kiro baya kijja kuzza isimanyi forwava obwe tuti ne tutuula tugakati abayizi baffe bagenze ne tusobola obafuna. Temwabalekerera kuddako kuyiya kawunga simaku era nsubira ne week teyawera waka n'atandika twagenda okulaba nga ne bakama baffe balaka mulimu abali mu group zaffe nga bakitandise abaana abaweereza waaka wadde wamu tannatuuka bakama baffe musindikire ddala atuuke naye ali ku nfudo nga kawunga simanyi naye wazaayi yatuuka simanyi kati abazadde ekyoba okola kyangu nnyo kukyusa mwana adde ku zaayi waaka asobole okujja ogamba mwe mwayanguyiddwa so mwaguze nguzi so ffe twasobodde okutuuka ku baana okulaba nti wadde tebaliiwo ku ssomero naye nga tuli nabo. Ekyokulala family bond oba okwegatta kwa families okubeera awamu. Abazadde abamu abaana abadde tebabamanyi oyingira kiro mubadde mukikaayanira omuzadde tabeerako na mwana amuleeta n'amusuula ku ssomero n'addayo. By the way olaba nti taamu wanu baba wa weeks 3 holiday ez'okubeera eka. Ffe tubadde nabo emyezi egigenda mu 3 tuli nabo ffe ku ssomero kati ne baba kuwa holiday ya weeks 3 taamu 2 ffe ne tubeera nabo emyezi kumpi era 3 n'obeera ne holiday ya weeks 3 taamu ey'okusatu ndowooza erwawo okwo era eyo ebeerako n'enduulu ne mugenda baddayo ddi tubawone tivi za ali ne bazisika ne zigwa amata ne bagayiwa kati ffe tubadde bazadde ebbanga lyonna naye tuli basanyufu nti buli omu olwalangirira ffe abantu tugamba banone kati buli omu naaga mutwalawa kyokka gw'omuzaala yatandika kulowooza gyamutwala buli omu naanoonya gyamutwala. So olaba nti maama wamuzze ewaka wabanga tiyaliiwo taata nadda ewaka n'omwana nadda ewaka. So bali mu life good life family nezikomawo. So tujja kgenda okujja tubuuza omuzadde abazadde abamu naddala abasajja simanyi kye mwabadde muliko ajja buzi ku ssomero n'asasula n'alekawo maama w'abaana n'aleeta ne supermarket y'ebintu byonna n'ayiwaawo. Omulala abagamba sente zammwe nazitaddeyo ku akawunti alhamdulillah fe abazaayi baziteekayo then ogenda okulaba n'ateekawo omwana n'atambula n'akolaki n'agenda n'aleeta maama we n'akola ku buli kimu ng'omusajja tabifaako naye leero
kyayambye nnyo. Alabye enjala z'omwana bwe zikula ne bazisala si mulundi gumu nno. N'enviiri ne zikula. Nasaze girita nga saluuni tezikola. So COVID-19 ng'akyagenda mu maaso atuyambye families ennyingi okulaba nti zikola ki? Zikomawo. Then tufunyeemu kye tuyita home based skills. Obukodyo obulala obutali bwa kusoma kuno. Okw'ennoni ne bitabo abaana bayize okuwaata. Bulijjo bye mulaajani kusasula emitwalo 15 mu kisaakaate. Leero kibadde kisaakaate kyo. Oleeta eminwe mwenda gye mugenda okulya kisaakaate ky'omwana ng'agiwaata. N'agisala bubi ng'ate oli mu COVID-19. Waaye tunaalya biwata omubadde kitulinte. So abazadde baffe tunyumiddwa nnyo COVID-19 ono mu birungi bye mufunyeemu oba generally byendaba nti bye tufunyeemu. Tunyumiddwa nti obukodyo obw'enjawulo omwana okudde waka n'alowooza nti tulina okusiimuula basiimuula batya akeera ku makya ennyumba zaabwe bazisiimuule ennyumba zammwe amadiro gammwe bagasiimuule baflashinge buli wamu bayonjewo nga yayonja myaka 6 7 8 naye obadde maid baafuuka ba maid waka buli kimu ebyo bakikola so kati siraba nsonga lwaki maid tawummulamu awummulemu kaala nname omwana naye amusaabu kubanga ajja kukula afumbirwe ate gy'alaze oluusi ayinza obutafuna mukisa kubeera na maid agenze nga jjaba talina mukozi kyokka ngalo bunale kati naawo ne nakuwalira wamu abazadde ate nga ye byadde tabimanyi kuba nabo weebali abaana yabazaala maid waali kati ne bamubabeera eka agamba bamukwata ne kafyu ng'atya okuddeeko emisana yamanyira bya kiro waali ewaka kyokka ate tasobola kutendeka baana bintu ebyo so home basic skills oba obukodyo obwo bwe tusobola okukolera ewaka waliwo gardening zendabye urban farming obuboga mubuguze mubufukiridde abaana beetawula bakola kino bakola kiri so bajja genda okudda ku masomero fe tulowooza nga kiri ekyenjawulo bakoze eki bakifunye so mu bufunze ngamaliriza ku birungi ebyo bye tufunye tufunyeemu comparison between the teachers abadde equality abadde batwegezagezaako nga nawe bwanyine omusomesuluza bakola biki nnyo ogamba kiraze kino kyazze kwawula ntamu oli ng'alabya ddala kusoma temuli nnyo gusomesa kyangu nnyo kusomesa abadde abutwalanga bwangu kati ayize abasajja batuuyanidde awaka okusomeseemu gattako emu ebeere 2 nga yalaba kyangu nnyo omwana alina kugamba 2 naye alabe bwe banyola 2 n'asooka agisulikamu n'etunula kati ye n'agala n'akwata emiggo 10 n'agireeta n'akubala kati tasobola omwana omusiru naye nga ggwe ali n'ogeza omukuba luba lutalo ffe tetukkiriza era naye kati omuntu basajja bano ababeera n'abaana bakola batyo omwana n'akwata olupapula lulamba zino limu ze mutusaba n'akoloboza kwa n'ateekawo ekkalaamu so kituyambye abantu bategedde amaanyi g'abasomesa so ebyo ebimu ku birungi n'andaba ayinza okulowoozaayo ebirala naye ebyo COVID-19 ffe ebirungi tubifunye byogyemu ng'owazaayo ebibi njagalayo kimu 2 ombuulire social media oba ombuulire digital abaana bayinza okusoma n'enteekateeka kyeyazaayo awo tuve wano inshallah so ebibi ebitono ennyo oba ebisoomozebwa ebitono ndabye nti obwavu bulabise nnyo kaseera kano mu education sector bwaki nga temusaasaanya okusaasaanya kwowe kulise naye tetuyingiza tugendewo mpola olina boolengera abagenda okuva mu education system olwa COVID-19 abasomesa n'amasomero agamu okuggalirawo ddala ng'omusomesa agenze kuvuga booda essomero ligenze kufuuka loogi oba kirundiro kya nkoko ku byonna wano ki munamawulire mwatulaze bulungi omukulembeze w'eggwanga nga nnyonnyola at least ebitono byayinza okwetaaza amasomero okiraba nga mu bimu social distance eno gy'otaddewo bwe njikola mu kiyaasi n'egejjera ddala oyinza obutasobola kuwezaamu baana bwe wali olina social distance eya mita ezo nti omwana atuule wano n'oli atuule eri mulala dde eri wali Jofule tujja kusibira waakira mu lule gy'ali naye ng'oli mu baana 6 kakati weebuuze abaana abo banaasasula ssente mmeka okuba nti babeera mu ruumu emu abaana 8
ngate balina omusomesa waabwe kyokka badde n'abaana 5 essomero liba ligaddewo buli baana 10 balina okufuna kiraasi eyaabwe abasomesa abo genda bajja era basasuze eki oba okategedde abo nkategedde so amasomero agamu gayinza okunyigirizibwa ne gaggalirawo ddala naye nkakasa abazadde abatulaba nti ffe weetulise zaayita eggalewo mwakkiriza awo twalengerawo temusomeseze mu kisaawe era abajja tulenga kiraasi eri mu kisaawe abajja ku zaayi bo bakakasa nti streams weziri so abaana baabwe tujja kubaawula bulungi n'enteekateeka zatandise dde okugenda mu maaso ekisembayo nkirabye nnyo ku media ndi musanyufu neza next media nti n'abaana abato mubasomesezza tv endala zibadde ku P7 senior 4 balondamu bacandidates fe tukola research naye nja kuwa credit media houses ezaffe wano next media baby class osanga bamusomesa top class ne timetable nze mu group ya Zines baweereza naye ekyokusomoozebwa abamu kye bafunye abasomesa naddala abaana baffe bali so wano nga program bwogiraba bwegenda mu maaso oli abadde atuuka wakati ng'ali mu kusaza namba yakubala n'agenda mu bulango neerabira omwana atudde mukusomesa tubadde tukubiramu obulamu kati ssebo nze asomesa oŋŋambe nti omwana ali attentive agoberera wogendera mu bulango nga tension evaawo so abasomesa mutwebuuzeeko nnyo bwanaanga tugenda okukola nga mugenda okukola puroguramu zaffe simanyi bakiramu abadde azitemamu so ebyokusomooza biza obutaggwayo kuba buli omu ebyo byangu byakulaba naye alhamdulillah zaayi setting tusobodde okukwasaganya okusomoozebwa okwo bwe bayogera nti tulina okusomerako ku digital zaayi nassale primary school mwakikola mutya era mukitambuza oba mwetekibaddeyo kuba muyina bato alhamdulillah obadde tolina bwokyewala kubanga ffe ate twalina groups ezo mabega nti fe abazadde abaffe bwe tuba tugenda okubabulira ekigenda mu maaso tubadde twabateeka mu groups nga tupostingayo postings nti vidiyo zaayi era ennaku z'omwezi bwezi kati kikwetaagisa kufuulaawo okukubira essimu asooka n'okubira omulala okozesa emitwalo nga3 oba 5 so wano siringi 2 zisobola okukola ku bonna ne MB enamba teggwawo so fe setting ebaddewo era abazadde baffe abasinga obungi babadde bayinyira mu system eyo kyekubiri tubadde era emabega nti obuzibu bwaffe obulungi bwaffe bwe tutuukako ku ssomero omwana asomyeyo kano tumukwata netumurecordinga nitukuweereza n'okalaba enogamba kino omwana wange kati akisobola asoma eno nange ndaba byasoma naawe n'ofuna temubitereka mbirinde ku finals so tubadde esystem ebaddewo so ffe kyatwanguye okukyusa obukyusa okudda ku eno kuba kibaddewo nga n'abazadde baffe bagimanyi yalinga generator n'amasannyalaze nti gekyusa gokka kati naawo abatasobola kukola ekyo bwe mbasaasirira mugenda kusanga abaana bali green so olinga abaana bonna babayiwe ku zaayi ebizimbe bimala ekyo sijja kukyogera naddala ky'oŋŋambye nti babayiwe ku zaayi naye nkakasa alaba naye ategedde kale waakiri erifaanana zaayi bwebanga zaayi ennamagomaawo wakkalubiridde kuba kumpi nnyo sebo fe system etambudde bulungi alhamdulillah esebo so kakati akadde kano P7 kyatwogere ku candidate classes omukulu bwe yayogedde yagee nti senior 4 gwe tennakukwatako mpozi ekwata kuba ogenda okusindikira ne senior ey'omukaaga ovunaanyizibwa ku P7 simaba wanassale mwali katono nnyo wanassale mwali abantu banyonyola ekigambo candidate tekitegerekeka candidate wanawulidde abakayana omukulu azzeeko mu Luganda lulungi naye ate awali mu region endala bayinza obutalutegeera so alemereyo mu lulimi luli abaabitegedde abitegeere beebuze kubasomesa musomesa ovuunule vuunulira abantu candidate ateekwa kubanga atuuka ku mutendero gwa national kati top class eba yaffe wano yamunda ministry ya internal affair by the way bwogenda mu setting eyaffe edda mulimu n'amasomero agali tradition agakyalina system enkadde nti omwana atuule waka paka lwaweza emyaka 6 n'agenda mu P1 abo gye bali tayagala kwonona ssente kati top class aba agisanzeewo so P7 mwetegese mutya era ekigambo ky'omukulu nkinyweza nnyo nti candidate class ateekamu top
abamunsolo teri binombo owanga ava mupiwa nagenda mupittu simawo bebe binabaayo oba munaza abaana mu kibiina nti omwaka gwabasala bakama baffe bajja kulambulula nnyo okusinga bakandidate omukulu yawadde ebiragiro oba okuwabulake kwe then tusuubira Ministry of Education kubanga mwetugwa abazaayi tetuwakanyangako tteeka na limu gonna mugatambulira tugagondera kuba turegistered bw'anaamala okumenyaamenyamu forere tulina bye twakubyemu dda tooki ebimu ku bye mugenda okugoberera ebimu ku bye tugenda okugoberera nga biyinza obuteetaaga nnyo bali bitaputa nga mwabitegedde nga muli boogi nnyo ekisookera ddala okutegeeza abazadde nti beetegekera okudda kw'abaana abo aba P7 yes ekyokubiri ffe tutegeeza abazadde nti tulina P7 bbiri na ministry manyi next media babagoberera nnyo bayinza okujja ne basangawo P7 abaana abalala ne bagaba mulese ne P6 mulina P7 bbiri ey'oluzungu esoma secular education yes ebyensi ekigambo ekyo nakyo sijja kikkiriza byaki naye byansi na byakhira muluzungu osobola okusoma yakhira nnyo basoma IRE tugende basi so P7 enzungu weeri emu abaana abo tubakolaki tubeetaaga then nituba ne P7 ey'oluwarabu theology so ffe kuzaayi theology ebibuzo ebikomawo tulanga tubategeeza nti bakoze bwe bati n'oluzungu erukomawo tulanga tugaa nti bakoze bati so nkubiriza Ministry of Education econsidering ennyo ne side y'oluwarabu ereme kutunuulira candidate ono kimu kyokka nti wa luzungu yuneebwemuwe nga kiwedde era nsaba nga minisitule emaze okulambika n'abatutwala mu sayidi y'oluwarabu jamaiya waliwo n'abalala sijja kgenda nnyo mu affairs ezo naye bo bategedde nabo bave balambike kubanga ebibuzo ebibadde byagwa munaana naddala bya jamaiya mu end of term 2 kakati emyezi ebiri tugimaze waka nabo bataggululemu awo bagenda kukola batya naye ministry weeri era ajja kusanyuka nnyo olumu nga batugiddeyo omukubo n'agenda ne ministry eri kubanga nekino kati kitambula ate kya mugaso nnyo mu Ministry of Education ne tulabako atwala theology bagenda okuteesa nga naye waali nga naye bamwebuuzaako kubanga sebo atagoberera nsonga yayinza okugaa nti tekiriiwo n'ebiri recognized ekyokubiri Uganda erina motto for God and my country kati ebyakatonda bye bisooka God and my country kati nsaba n'ab'oluwarabu babaleete bateeke mu system eyo so ffe ekyo kyekisookera ddala nti ministry guidelines zenaleeta ffe tutegeeza abazadde baffe nti tuli beeteefuteefu zigoberera ekyokubiri batandika okweteekateeka bateeketeeka abaana baffe bagende okudda nga ffenna tukwataganira wamu ekyokubiri waakago tubawadde mungi mubaweereza wa badde bamuyitamu bamufolowinze mumaakingirawa maakingi okutegeera nti byemuweereza bisomi alhamdulillah ekisookera ddala ffe tuteekawo guidelines ne tulinkinga omuzadde n'omusomesa nti enamba zikole bw'ozikola n'ozikuba ekifaananyi n'oweereza ntugaa kati ono wano we yamiisinze ne tuhighlighting ebimu biisinga mawulire n'okola highlight nti awo tereeza kati bw'atereeza nakuddiza n'ogaa oli bulungi so waakoyo bamufunye ekyokubiri badde batukubira amasimu ti kakati kino ekibuuzo kiriwo ekiti nkikole ntya nga mpa omwana wange nga njogera n'omwana avaayo nga alhamdulillah ebintu abazadde bonna HM puliro oyogera kuba digita alina essimu ne waliyo alina aka President Museveni akatooki ke yatulaga juzi omuzadde oyo ye mubadde mumukola mutya ekisookera ddala twabakubiriza kubanga tumanyi nti bwoba togirina ku muliraano ebaako ku neighbor ne tugaa nti tuwe ya neighbor tugiteeke mu gulu ekyokubiri balina waka gwe bagenda naye ng'abaana budde mwabufunaawo mubawaawo olina gyotagetinga naddala candidate class badde balina systems zebayitamu ezaabwe zebamanyi obulungi ekyokubiri ebitabo byabwe revision books bazirina wentamu ng'etandika fe abaana baffe ab'ekyomusanvu tulina pamphlets zetubawa ziringa question banks mubaamu questions and answers eyo beera nayo kasita otandika omwaka yiyo personal kati tubasuubidde nti oyo ne bwe yali badde talina waatuwulidde wadde nga nkimanyi batono nnyo n'obutabaawo alina kyeyagoberedde
akantu kenjagala tusembyeyo ng'omusomesa ng'akulira essomero Zaina Sande Primary School gwatulaba ali ku Salam TV wetuli njagala tutunulire akantu k'abaana challenge egenda okujja wano abaana babadde basoma nnyo nga bannyika n'ebigere mu mazzi ne bagwa ekigo n'enkoona n'enyo olwaleero bali waka gye mugenda bakukunula gyatula ebibuuzo experience yo gy'ofunye abaana banaagwa abaana banayita oba just tutuukiriza mukolo nti candidate classes tuzijjeewo ekisookera ddala abaana tebagwa abaana balemererwa okugwa kinene nnyo balemererwa alemererwa okukola ekyo nga bwetali musiru mwe bwe mugamba abasomesa taliyo ekyokubiri candidate class ebibuuzo tubituule tetulina mutawaana olw'ensonga bw'okola percent bw'otunula popular PLE percentage ntono nnyo gye baleeta okuva mu waka wa P7 babijjawo okuviira ddala wansi mu P1 kakati lwaki mufaayo nnyo ku P7 ono yekka nti tatudde mu kiraasi bye banaasetinga si bya wiiki eyo si bya mwezi ogwo si bya ttaamu eyo apana so ekyo njagala ngumya abazadde bonna abatulaba ti UNEB bwe beesetinga siri mu bugezi wa UNEB naye system zaayo nzigoberera n'okubaako bye tukolayo ebibatwala nga UNEB ekituufu kiri nti tesetinga questions kuva mu waka wa P7 yekka wabula setinga syllabus y'emyaka 7 oyinza okwesanga waliwo questions nga 3 oba 4 mu P7 kakati bw'aba agudde max 4 ku 10 aba mu D1 kyenda mu mukaaga aba mu P1 abyali mu D1 ekyokubiri ku baana be tutendeka nga zaayi nkakasa nti omwana amaze ekyomukaaga olupapula lw'ekyomusanvu aluyita oli mu mativu ti abaana basobola okusomoozebwa tekuliiwo era abasomesa bannange mu zaayi n'amasomero amalala abaana munyweze nnyo revision nadde tunuulira mu waka minisitule gwe yasindise tubeebaza kubanga basobodde okutuuka mu bantu ab'enjawulo naye ogenda okulaba nga waaka era wa bibiina ebyo by'amabega nga ndaba omwana owange owazaayo wa P5 waaka we gwawaddeko wa P7 amukuba budinda so mwe temufunye buzibu buli awo obuzibu sibulaba era tuli banywevu nnyo ne system ezigenda mu maaso since education is a service ate eri graduate etambula mu mitendera tova oviwaka n'ogenda mu P7 kakati tebantendese ngenda kukola ntya oze olina byokola ki byofuna byosoma so omwana oyo omulundi gwe nasemba okubeera wano nagamba nti ekimusigalamu ng'okusoma kuwedde kye tuyita okusoma kakati aina ekyamusigalamu si kino kyeyanona kyazza asoma so abaana mbakubiriza kimu buteerabira bibaze basoma okuva mu kibiina ekisooka okutuuka mu kino eky'omukaaga 7 n'okwerabira kuba kutono olw'ensonga enkola gye wakolamu ng'omusomesa fe kuzaayo tulina systems eza okulabako lwaki nnyonnyola okugabiza nga kedo wali nsobola omumusalamu walabanga musaze n'engabiro oli n'oli ategeera nti era kyajjukira ajjukira kedo n'ansalinga ekibuuzo kiba kyamusigalamu era bw'amaliriza okwansalinga ekibuuzo asigalaga bwembeera n'omuyembe nsobola okugabirako munnange ekyo togabye ekikolo n'abalala tebakikoppe sina mutawaana birungi bingi ku zaayi bw'ojja ku nsulo oba onyoddeko katono nefe tusigala tukyayiwa so okwerabira kujja kuba kutono era bwe tudda mukama waffe nga bwe yasime tukomewo tujja kwongera bwongezi kunyweza ebyo twasomesa kikyosembyayo ku lwa Zaina Sande Primary School tusiibule tugende barakallahu fikum nja kwebaza ssebo okunkyaza wano amina ku lwa Zaina Sande Primary School akadde kano kasufu nnyo ka Ramadhan tuli mu nnaku 10 ezisembayo njozaayoza abazadde baffe abaana n'abasiraamu bonna mu Uganda okubeera nti tusobodde okutuukako wano mu mwezi guno gwa Ramadhan era tusaba Allah agutumalireko mirembe ng'ate tuguganyuddwamu ekyokubiri mbayozaayoza n'okutuuka ku yawmul Eid olunaku olwa Eid wadde tujja kuba waka naye zaayi nsanyufu nnyo n'enteekateeka nga bwe zikwatiddwa era tusaba Allah akkirize ekisibo kyaffe era tusasulemu musera mu kadde kano aka Ramadhan ekyokubiri kkiriza abantu baffe bategeere zaayi weeri kuba ntuuse
akadde ka COVID-19 kano okujja ojje wano kukapiki ng'olinga owa boda n'otalagirira abantu gy'ova kkiriza ako nkayiseewo wadde kanaalabika bulala eri abalala naye manyi kajja bayisa bulungi. Ate kikulu nnyo omuntu okutegeera n'okumanya kubanga zaayi bw'obeera wano nga feesi bagirabye sebo banaakusanga mu owino ng'otunda miera sebo lagirira zaayi gye zaayi Nasaran Primary School oyongerako nti Namagoma kyali bitundu bingi mu nsi naye zaayi eri kumpi nnyo ku Masaka Road bw'okwata ku luguudo lw'e Masaka bw'oyisa Busega oddako Kyengera n'ozzaako Nabbinga omanyi bangi abali Nabbinga awo batulaba oluva e Nabbinga akatawuni akaddako bakayita Namagoma kati Namagoma bw'oyogera Namagoma ozzaako zaayi kubanga kyekimu ku biwulikika ennyo kasitomishoninga ku Namagoma oli akubuuza ogenda ku zaayi boda weeziri wadde tezinnakkirizibwa kutwala basaabaze naye ne bw'oba teweeraliikiridde osobola okutambulawo n'otuuka ku zaayi Nasaran Primary School Namagoma. Esebo tuyanza nnyo tuyanzeege simu ki kuba kufunira nga ggwe kubanga esebo bigambo bibinza okuba ebirungi ng'obigamba omuzadde omugumya azaalira zaayi n'omuzadde atazaalira zaayi naye n'omuzaamu gibawe enamba y'essimu kkiriza nsooka empeeyo eya mukama wange kituufu nnyo tagoba okungoba si ensonga naye okusobola okuba nti tukwataganira wamu mu mbeera ennambulukufu ojja kusanga ku 07 nkaaga 39 08 noti 7 noti emu nkaaga 39 08 Olungereza 0701 603908 then endala 0755 42 43 41 yange ojja kunsanga ku 0700 58 6849 eri ku WhatsApp naddala abaagala okujoyininga group yaffe ey'okusoma 0700586849 awo tujja kubeera wamu ku Zaayi Nursery and Primary School e Namagoma. Sebo nsaba onzikirize tumireyo ku bantu nga 2-3 ekisooka ng'enkola yange bweba nsooka kutumira gwe ndi naye wano. Sebo weebale nnyo weebale ddala okuweereza eggwanga n'obusiraamu abakuba mulindeeko insha Allah nkimanyi muli live naye muleke okukuba ssaawa zino tujja kuba tuwuliziganya nja kutumira abaproducer bonna bali mu system nsaba Allah abaweemu ekisinga obulungi kuba Ramadhan n'ogwo omulimu gwe mukola empeera zeekubisaamu bwekubisa ojja kunzikiriza ntumire kubanzaala Haji Jawadu Kabwama ne family yonna abali emutukula manyi obulwadde bungi side eyo naddala nti yensalo naye bo bali safe bali mu lockdown tebatambula family yonna Amin Jawadu Kabwama Shahadiyu Abdul Sabulu Khaira timu nene nnyo Madamu Rahma yendi na yao Namagoma nja kutumira kubasomesa bannange ku Zaayi ne mu Uganda yonna kubadde bagumikiriza ndi musanyufu era nsaba ekitiibwa Allah baweemu ekisinga obulungi mu kenjawulo nja kutumira ku administrator bannange kuba board nayo eri awo ya administration omukulu Boogere Swalik mukama waffe mukama wange Mr. Sulaiti Kasujja webale nnyo webali ddala ku side y'Oluwarabu n'abasigadde bwe tutambuza departments zonna kulaba nti okusomesa kugenda mu maaso insha Allah ta'ala. Tuyanza nnyo tuyanzeege bale nnyo Salamu TV olutimbo lw'emirembe bwe tukola bwe tutambula tufuba okulanga tetukuleka mabega bale nnyo okuvira ddala gye twavudde yonna mukwano gwegwe atulaba ndoza okuvira ddala olunaku lwajja oddo lwanyumidde ddala daawa ekiro mwagirabye okuva ku 6 daawa okuvira ddala ku 10 Haji Karimu Kalisa ne bamashekh Ramadhan Sheikh Walukaga oyo gwe tuyita Ramadhan so ne mumulabyeko olunaku olwaleero kyalubanga lwa Mmindi okutuuka ate Dr. Kalisa wajjidde ate nange wenzijidde ngenda kukuta ate ebirala biddeko nkwebaza nti webale nnyo banaffe bwe batyo babadde mweteeketeeka abazadde tumanye kiki ekiddako oluvannyuma lwa kino omwana waasobole ate okubanga naye omuzimbira future tubagaliza ebirungi insha Allah nsaba Allah bankuumire Jofula mbeereddewo Akiramu abaddewo Umaru Busulwa n'abala bonna kulanga tutambuza Zaaji Kasujja Ibrahim Ali assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadithi y'olunaku ekutuusibwako MTN. Yogera ekiro ng'okozesa MTN Night Calls. Teekako airtime oba bando nga biweza sirinsi 5 olunaku. Olyoke ofune eddakiika 6 ez'obwereere okuba amasimu ku MTN wakati w'essaawa 6 ez'ekiro ne 12 ez'okumakya. Enkola n'obukwakkulizo bigobererwa MTN. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yaffe ey'olwaleero eyogera ku bulungi bw'okusiiba. Hadithi ejiba kwa Abi Huraira radiyallahu anhu ng'ajja ku mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti as-siyamu junna, nti okusiiba ngabo eziiza omuntu okubeera nti akola ebikyamu. Amakulu nti oba osiibye tobeeranga bw'obeeranga tosiibye, kubanga osiiba lwa Allah subhanahu wa ta'ala beeranga okola birungi byerere wadde nga ne mu biseera ebirala olina okukola ebirungi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti fala yarfuth wala yajhal wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'im marratayn. Nti omuntu yenna yasiibye tayogera bikyamu, takola bibi, agamba ate tasobya banne. Agamba nti omuntu ne waba akusobezzaako n'akulwanyisa oba n'akuvuma, Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba bugambi inni sa'im, tozza gamba nasiibye emirundi 2, oyo bw'anaaba atya Katonda ajja kuvaako. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agenda maaso n'agamba nti walladhi nafsi biyadihi la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi ta'ala min rihil misk, nti ndayiro oyo Katonda yekka aninako obuyinza, alina obuyinza ku mwoyo gwange, nti akasu akabeera akabi eri abantu akava mu kamwa k'omusiibi ke kasinga obulungi ewa Allah subhanahu wa ta'ala okusinga akawo akasinga obulungi aka miski mu Buwarabu. Agamba nti yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Lwaki Katonda ekintu abantu kibalaba nti kibi akiraba nti kirungi olw'ensonga yaakyo. N'agamba nti lwaki takusasula bwakyo ng'oleka emmere yo, n'oleka ebyokunywa byo, n'oleka ebyagalwa by'omutima byonna mu kiseera ky'okusiiba ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. N'agamba nti as-siyamu li, okusiiba ko kwange. Awamu n'okuba nti emirimu emirala gyonna tugikola lwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye ate ko yakwawula n'agamba nti okusiiba kwange wa ana ajizi bihi, nze nkwesasulira, wal hasanatu bi 10 amthaliha, naye emirimu emirala gyonna egisigadde gyo gina mizaani kwe gipimibwa. Bw'okola ekirungi kimu ofunamu ebirungi 10, naye okusiiba bw'okola ekimu, bw'osiiba olunaku lumu, Allah ye olw'okuba yakwerekera ng'empeera zaako tezipimibwa, ye waddembe okuwaamu kyayagala. Oba ekirungi ekimu ekyandisanyuddwebwamu 10 akuwaamu 7 oba akubisaamu mirundi emeka, kiri gyali Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kiraga obulungi bw'okusiiba. Bannange twenywereze kusiiba era tetunoonya excuses okubeera nti nno tubuuka okusiiba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Hadithi y'olunaku ebadde ekutuusibwako